omusirikale wa poliisi AkubyeOmuyizi wa UCU Amaasasi banange naye kiyambye bwakedde nga ali mulago akoocha na biwundu. Omuyizi ono bambi abadde asoma by'amawulire nga bamuyita Natasha Nagayi ali myaka nga 21 kati yabadde ava okucakalako ne muganzi we. Munange muganzi we mbandishe bamuyita bandishe Ashirafu bandishe Ashirafu bandishe kakati amuwe ekisumuluzo asigalako emabega. Omuwala Nagayi bava okucakala banyweddemu batamiddemu naye nga ate tamanyi na mulyango mutuufu bandishe kwasula. Kakati bandisha asigalako emabega afuka amuwe ekisumuluzo nti kwata ogenda okulewo oyingire omale okunaaba weesafiise nzija nga bw'omanyi omwenge wetegekera akamere kosange nga kayidde bulungi ngitegeera n'okunoonya ku mirondo wabbalibbali awo nebunyeebwanye. Kakati bandisha amuwe ekisumuluzo amugamba genda ogulewo agenda atuukawo akwata ku luno olugi akwata ku luno agezaamu ekisumuluzo ekiggulawo. Omusirikale assistant superintendent of police Dasmas Tibagole agwa kava agamba omuwala omubbi bw'ati yavuddewa akookinga pisto kacakaca asirika atuuka ku mulyango gwe. Assistant superintendent of police n'agamba gunywanga ne guteeka oze kuzibanga nkulaba kumbe omuwala si mubbi wabula anoonya mulyango omutuufu ogwa muganzi we kati ate mukupapa naye yeesafiise mangu omukulu agenda okutuuka nga kiri taratipu agenda ageza buli kufu. Maama yakute kugwa assistant superintendent of police chief superintendent of police kuba esase lyasose yabadde mundu babadde wabweru n'alyoka amukuba eryokubiri nangamba bagenda okukigwamu nga atabadde mubbi yamuteebereza just bambi kati akawala kali mu mbeera ki kyenakomyeko okutegeera tiyabadde mu mbeera si nnungi naye kati omuvubuka kumulaga omunno omuzigo ogutali mutuufu abayita muleta tamulonako kuba gwadde gusose okumulonda ekkubo ayinza okuba yali amanyi walala ng'ate yasenguka nadde ewalala kati ate we yaddanga waliwo security yaawo eya assistant superintendent of police kati ye mukutakulatakola kufulu superintendent alabanga bagenda okubba. Kakati awo wengambira nti abasirikale bano mubawenga mubazanyezanyemu n'emmundu nga bali eyo babeere ne firu y'amasasi nti abamu talifulu byangako nga alina bubeezi mu lugube gwa kufulumya amasasi naye sooka olingize mu katuli olabe gw'ogenda okukuba. Amoti ombalanguzi sisonka ku beat from ekintu buli ky'omuziki ekisinga